back to yet another edition of Kasuku Live. Edition eno njagala wetereze sagala onyige simu. Abantu banga onyige simu to be attentive. Be attentive. We want to thank our camera lady, Promise. How are you? Thank you very much. Omanyi journalism baga ma credit. Oye president wa bayimbi abakiga. Mukiga. Tolida batambuza mwanya ati. Damulanga gendo buka. So ndine Gabriel Bule. Tata njogedde. Christmas yabadde etya? Christmas yabaddewo. Flavia Namulindo yaweereza njogedde awo shopping ya Christmas. Nze wendi olwagizaawo nabadde mu nebase neba nakonkona nalete sowani ngiriki kikyera awo. Tewafumbye. Engoke ya boyo. Waki tewagenze wammwe? Enaku zino sente siza tugenda mukati abaga sente siza kusasanya sente siza kuchacha na buli omu yayise mu Christmas olunaku lwawedde. We now look forward to the new year. Abantu soko bampereyo obubaka bwa new year. Kiki kye bandikoze mu mwaka ogujja? Mwesibe bbiri bannayuganda. Njagala okukutegeeza nti wetulaga si wangu. Tegeera. Wetulaga si wangu. Jeno gye tuyita global pandemic we yakuba ensi, economies are frustrating wa. Naye ebintu amabwa oba ebisago by'economy ng'eyuziddwa tebigirabikirawo bijja byevolvinga. Kati engeri gye tuli mu kuva mu pandemic obuzibu bwe twafuna mu pandemic bugenda kutandika okukola ki? Okweyoleka. Kakati n'oli nguli Museveni bw'anaamala okuggulawo awo nawe wagenda kubaawo obuzibu. Waliwo ebivubuka ebigenda okutandika by'okubba obutemu. Kitegeera obufere. Abantu bonna baba abaavu mu kugeza ku survive for the fittest. Yukita Darwinian theory of selective analysis. Kitegeera abantu bagenda kati omugezigezi yagenda okustanding out. Omanyi theory ya selective analysis wetambula. Enseno bwetuuka enjala neegwa omuddo ne gukala. Kitegeera ensolo ezalina amagulu zo zadduka ne zigenda zisinkana amazzi zisinkana omuddo ewalala ezitalina maanyi zaafa n'abantu ne basenguka. Ekyasigala zaali ntugga zabanga nnyimpi. Engezigezi ne zitandika ng'okuwanvuya obulago zirye ku bikoola ezaddayo okuzaalibwa zonna zaalina obulago. Kati kyekiseera tuwanvuye obulago. Kuba gye tulaga tugenda mu buzibu obw'amaanyi. Mu byobufuzi opposition eri frustrated. Kati bweba frustrated omuntu yenna opposition eri non-existent. Balina si tebaagala kukola naye tebalina kye bakola. Kati ate abamu bajja kwagala okulaga okukola ki? Okukola. Mu kukola abafa baffe manye ate abafa beba ajiwadde omuliro. Abasibwa basibwe. Kubanga omusajja wamala okugezaako nti asobola okukwata omwana wa munne n'amulisiza Christmas ekigo. Kitegeera ye bannaye Ssegirinya bali ku ki? Ajja kubeerayo kati bino tebakyabisobola okujjako nga ogundi banne bano abannuupu bavudde mu kulowooza nti no tujja kubeera mu hashtag. Kitegeera na bibooziboza awo magere ku bigere waati. Kitegeera bo kataba bevaamu ne bagamba kibeewo kyo bola abaana ba FDC bo babanga bagezi. Kitegeera nti wateekagayo omuntu wali oba oli awo nga Dolly Nyanjula afuluma ku Lumumba. Kitegeera oba kyali ku Dolly Nyanjula nga Ingrid Kamatereti naye afuutuka wafuutuse. Kitegeera ne bateekawo ku mbeera naye omusajja bamusiba tewali ateekawo ku mbeera. Eyateekawo embeera bannange bannayuganda olaba abannuupu n'abala tubeeko kye tukolawo. Maama wa Ssegirinya namusisinkana ku Parliament ng'alieko omwana wange nga teri munnayuganda omulema amugoberera ku Parliament nga taliyo. Ebisajja noleza nebyani nkubye ekibooko tebyali yanyeze. Yuze nabi bakyala baabwe. Ate waliwo ekintu politics abantu tebamumanyi. Omukyala wenja kipusa waffe ku Boston awo ensula ekongi naye ku Boston mu zone 5. Mukyala abeera ayambadde apron eriko
eriko onale balone Sewanyana constituency namugamba omubaka bamusiba gwokozeewo ekyo mukazi yangamba enza mmanyi nze namulonda nze saamutuma genda kutema majambiya naye ate nkimanyi teyagatema naye nange sina kyamukolera we yakoma buli omu ali kulwe kati tewakyasinze kutabula bantu ate abakyala bavudde omanyi wakyayita PR ne propaganda kati abakyala bavuddeyo balabika bulungi bagamba basajja batuweeko ko weekend awo singa bavuddeyo balabika bubi balaga embeera sennungi kati ne bali abalabo bedda abantu bagamba kyalo wase giri nyanze nkitwala ebyo byagunje ebyambeera sennungi bya kisimu tebasobola bitugamba kubanga tufe twava mu busimu kitegeera bw'oba okutta omuntu essaawa yakakati n'otugamba mbuno bannaye kubanga twalombozi batasobola tugamba tetulina mmere tetuli ebyo tebasobola bitugamba mbadde maye eyo gye bandibadde bavugira Parliament tesobola kusiba musaala gwa MP gwe basibye asigala kufuna nani kuba kugenda ku akaunti ate kugenda ku akaunti ya gondi omusajja mukopi ki atasobola kuwa mukazi wo password y'ATM oyitaba mukazi wo sente zaabwe zijja kasente kokola ki weekali allowance yatajja oli sitting allowance travel allowance yatajja nti natuddewo biki naye NSSF musaala constituency development fund biki byonna ebyo bijja bisigala bijja anyway Honorable Ssegirinya yekwensinga mmanya saagalaga nti Sewanyana talina kyayitamu akiina naye Ssegirinya nkusabira muganda wange nkusabira kwa Ssegirinya omulaba omanye no mumawulire always akwanguyira gwodiringa naye omanye oluusi tujja ne tugamba abantu abo nti omuyimbi oyo yeeyisa bubi nakola bati ati olina alowooza nti oba wamusaba ssente n'atakuwa naye nga ekikuluma kubeera nga yashutinze video naawe n'ogiraba mu mawulire nga tobadde olaba muntu wo yandikubidde naga akasukuwa local exclusive ngenda shooting ka video jangu ka covering kati Ssegirinya oyo ye muntu mu opposition bonna abadde ayanguwa ate nga yamanyi n'okubuuza nti kasuku ekintu nkikuwanikire ntya nonga kimpanikire booti naddala mu bantu abo abadiiringa ne numbers ate n'ekirala nti yayagala nnyo si kwagala kiteeka mu practice yayagala nnyo kuba ku side y'abantu ekitegeera tulina obuzibu tugira ebirenze awo nga kibadde awo kiferera awo kituulako ku theatre ne kibeerako awo ne kigira mu byalo bibanyi ogira ne kigira ne kikuba posita ne kifuna ow'emuppi ne kibula ekitegeera nga tafa ku bantu naye omwana Ssegirinya yagamba yadde ndi n'oba oyinza okulowooza nti pyala naye waliwo abamukoze Ssegirinya ne Segibox ne bwe ziba 10 azikoze Segibox zo yazigaba ekitegeera n'emmere abantu yababeererangawo kitegeera naye kati neera n'oli munne yawa abantu oludo anti Alan wabyamiza nnyo naye abantu bemakinde boogerera ludo oyo nti omwana n'atuwa ludo abantu bemakinde temwogera bubi oli omusajja ategeera byamizannyo ludo matatu mipiira anyway katubasabire katubasabire now ekisooka by the way nadde njogera ne case ku Saturday nange abalimba tubayogera ku Nina Rose tebyali bituufu ebyabatabula ne Andre nti njaga yagivaako dda biwali onyonyola bikyamu ebyabatabula birala kakati case bwekuba case balina obuzibu mu mawulire tetwogeze emotion mbu wali odefendinga kintu kyo mu mawulire tetwogeze emotions kitegeera twogeza facts n'amazima kitegeera era tuyina enkola yaffe eringa ya kooti he who alleges must prove kitegeera kati obana abaana bakezi bintu byonna byetwayogera myemwe police ti Uganda sisobola kumala googera kintu ale kigenda kunsuula mu kooti nalinda mpawaabira yabula ekitegeera kubanga nze bwe natuukanga bw'obeera crisis manager wa PR ofuna client omubuuza nti obunafu bwono buli wa ekitegeera nze nali I could ride on weakness ekitegeera
kyovula omuyimbi teyavayo n'agamba kino si kyekyo ekitegeera naye bano bakkiriza balinamu kano kakukyamuka kyovula ne juzi natidde omwana n'atukuba laddu babaana bakkirizi ne NPS baakutte ekkubo nga ba-interviewinga omwana wa Donizera mwana muto bamubuuza byabasajja mwana abuuza abasajja bawunya bakola ki okitegeera basajja ba Uganda nze banta ne mubagamba nakuyogeddeko ne mukwano gwange Anatalia ne mugamba mukwano you can't interview mine omwana bw'aba muto mulekere eddembe ery'okuba omuto nangamba maama wakkiriza ne mugamba baby maama w'omwana bw'abanga akkiriza ekyo tekikojjeeza kitegeera kiringa okkeerenka kyogamba isn't it a valid reason maama we bw'aba yakkiriza kati gwe kiba kikulumirawa genda owase omwana ataneetuuka bazadde bakkirize kitegeera kyova olaba amateeka tegagamba nti no Bule versus Kasuku mulimu amateeka tuyita civil offense tugamba Uganda versus who Bule versus Bule kati eyo ffe mu mateeka ng'amawulire si kyaffe era ekiyakoze ekituufu bambikirize ye muntegeera ekituufu naye kiki kifu kyova story teyalaninze tebajolaninze. It raised the red flags. Many people I know, very many people were complaining, including UCC, after putting out that teaser. The story. Yes. Kubanga at the end of the day, kino bw'oteekawo maama oli ali responsible bw'akiteeta ne kiyitawo kati bantu bagenda kugira n'agira muntu ng'asonga mu gundi mu njogedde ng'amugamba taatawo yegatta emirundi emeka ekitegeera agamba awulira omwana bw'oyo muze ekyo tekikuggyako obutamanya tebukuggisaako musango ekitegeera and one thing abaana kye balina okuyiga we should stop arguing our way out of ignorance. You don't argue out your way out of ignorance. Kiringa mwe bakanyama ekitegeera you can't exercise your way out of a bad diet. Bw'oba okola dduyiro nze ndaba nnyo ebikazi n'ebivubuka ebinene awo nekiduka mwana nkikubye nogira kuba amagi 3 azeo byajjeewo change the eating style, work out. Kati gwe nga mawulire read, research, don't fuel discussion is neno bule no wankubye no, it doesn't work like that. Kyovula nze ngamba abantu it is not your responsibility to love me no nze sesiba ku bantu let it come natural nze sesiba ku bantu kubanga bwe nakwesibako nja kufuuka mudduwo enjogera yange eriemu I do not seek applause. Shege tononya bugalo antegedde gwe bugalo obwomubiro bugalo ngontegedde gwe mba nkwagala nnyo okusinga obugulirire now kyobula obeera n'abantu okasuku live nga 5 nga bakutegedde basinga 10 olwesirwaza kitegeera. Now, this year, so many things have happened. You're a person who loves Uganda a lot. Knows a crisis is it's okay now. Njagala tugazeewo. Njagala tugazeewo award yezo. Njagala tugazeewo. Quite a broader topic. Naye, njagala tusoka ku kya Buganda. You as a very staunch Muganda man. This year, Kabaka yarwala. Yaddugala bagala yaddugala mulangira yaddugala n'ebyaddako wabiraba Katikkiro ne bamuyingira and by the way kati question yange ejira wano Katikkiro ne bamuvuma juzi nalabye atadde ekifaananyi ng'agamba nakyayiddeko maama wange ne bamuvuma habiti y'okuvuma Katikkiro eno evuddewa tetandise jjo mu nsi yonna obwakabaka buba civilized. Okimanyi nti obwakabaka obusinga okuba civilized mu East and Central Africa actually mu nsi yonna obwakabaka bwa Buganda kiki ekibufuula civilized ekifuula obwakabaka bwonna civilized boleto kipise nnyawo leka nsimulula ebiyiika byoyagala Pokina akulembedde obuze buduluyiwa kale obwakabaka ekibufuula civilized
oba society yonna ekigifula civilized kwe kubeera ne ability okuwerokaminga abantu abalala bwe muwerokaminga abantu abalala ne muintegrating nga ne mubeera happy ekitegeera kyova olaba ekkanzu eriko emigeena Baganda Giri, Baganda Wawu, Baganda Nakabala, Baganda Kaswa. Katika nkunyonyola Baganda Giri be baliwa. Mu society yonna eri civilized mubamu ne bagiri be bano ba promise tulina muki. Yajjaawo n'afuukaawo n'agula akapoloti ekaabuuma n'atuulaawo. Yajjaawo n'awasana ne muli emmere ne munyumirwa kitegeera. Era ne bwe muba bayitanga tetwamanyanga na kupronouncinga amanya gaabwe omuyita Kanyangole mugenda wa Kanyangole naye nga Kanyangole tomutema lubale kuba ali mu Buganda mu Buganda era beewe bwe twayitanga basajja ba Kabaka Kabaka yagaanza basajja bangawo mubawe ku mmere ekitegeera mu biro biri bajjanga bapakasi naye ate mu biro ebijja ne bajjira ddala ekitegeera kyova olaba eno Buganda yajja abantu abamu they came by assimilation bafuuka Abaganda people paid allegiance ne bateekawo n'ebika biramba kuliko ekyente bakwasayiningayo n'obeera nga gwe Gashumba n'ofuuka Kasumba simanyi ondaba nkutegeera n'obeera nga gwe Munyolo oli Kikomeko kimanyi nti linnya lye Bunyolo naye ne bafuna ebika ekitegeera Kitegeera ate bano Abaganda baali bagezi nnyo bali programmed Ssekabaka merinnya njeji bajukiza wasindika mu mbejja batenga ekitegeera ne ba kate kuswe yali omulwanyi bagende bakole ki bawamba obuddu banekisinga obuddu bujje ku Buganda ekitegeera bwe baamala okutta musajja wa Kabalege yaliko Obuganda bwalagira erinnya tulisigaze n'ekitiibwa kitegeera era Pokino n'afuuka Muganda kati tutuuma Pokino naye nga linnya siriwa wano Bunyolo okulowooza Ssaabanyolo abaali awo ntya tuli bannammwe nnyo andindiiri ne tufuuka bannaabwe nkitegeera era awo waggwa n'olujegiregereza okuba kubanga Abaganda buli kimu ekibi kyabanga Kinyolo akakoko akabi Kanyolo n'engero ne zivaayo kyoyagala kikuseeza Omunyolo amalibu gamusingira olubindi nsobola zikunyonyola mudda Abanyolo nkwale wotidde ginewaayo wedda ekitegeera kubanga babattira mu buddu awo naye nga sebo tebapowa obatta enkya ne badda ekitegeera so that how civilized Buganda is ekitegeera kati mu society yonna eri civilized criticisms zibaawo kati society zonna bwe zimala okucivilizinga waliwo ekintu ekijja bwe bacivilizinga balina ebintu bye bakola okuprotectinga oluli olulangira there is nothing as dirty as a royal family in any civilized society kemube mu Bungereza it is the dirtiest twala wano haringa ne Meghan boogera joka ku Diana kati wano mu Buganda teri kiri dirty nga luli olulangira ekitegeera kati olulyo lwe olulangira bakuriyetingawo ekintu ekyo tekyalingawo kyajjaguzi ekitegeera kutikira Katikiro oyo blue eyed boy kati date kwagwera ne miza ezo zibandi byolulyo olulangira zigwera ku Katikiro ekitegeera mu Buganda okukuba Bakatikiro n'okubavuma tekutandise jjo nga n'abamu battibwanga n'ensibirwa bamumuzamu masasi ng'ava kusaba kituufu naye nga byali ayogera birungi Abaganda ne bagamba waayo ttaka naye nga ettaka lyawaayo ligenda kukola university Makerere eri mu kubabonyabonya okuwandiisaako abaana essaawa yakakati yeyo civilized society yoyo Omuganda bw'afaanana Mutesa bw'agenda e Belfast n'akoppa map blueprint y'ekizimbe kye bayita Stormont bayina erinnya bakiyita ekikola Bulange ekitegeera nyumba twekobe ekitegeera akoppa design eyo n'agireeta n'agamba Bulange design ojja gikibera n'agireetaawo n'agamba Abaganda n'agamba olukiiko nti bannange
nkopye ekirungi tukizimbe ekitegeera omanyi baganda omanyi Katikkiro kabaka tagamba bantu ayita mu Katikkiro atuma gwe bayita kabaka ow'ebweru bwe yamala okubagamba omanyi abaganda bwe bagamba mwagala kubba ssente zaffe mu kifo ky'okunenya kabaka waabwe banenya Katikkiro era okwekalakaasa bagamba ebyafaayo byogera okwekalakaasa okwaba mu bimuli bya Bulange abantu 18 ne battibwa ku oda z'obwakabaka okitegeera musizinge fire ababeera violent abakuba okitegeera kikyo si kyekyo okitegeera abantu ne babakuba okitegeera bantu abo babakuba kanti sokugende mu maaso abantu bwe babakuba abantu ne batandika okusizinga fire eyo Bulange ne bagizimbisa mpaka okitegeera bwe bagizimbisa empaka olaba yali Scotland gye yakikoppa design eyo abantu bajja gikebera ekizimbe it's like parliament kitegeera kati bwakikoppa n'akibaleetera abaganda mwattu ne baresistinga nnyo kitegeera bamala okuresistinga bwe kyamala okuggwa engoma ezaali mu gundi mu Kabakanjagala Muteesa bannange Muteesa ne banywa omwenge ne bagangayira ne bagamba atono twafuna kitegeera ye Muganda kitegeera so ne Mayanja Nganji bwakwata Ddamulaagi kututte Nairobi agikweka mulangira paka lwali dali obwakabaka bamuvuma kasajja kankwe naye omusajja yaliwo omubiri obwakabaka bulina okudda kasajja kankwe kakolaganye n'abanyolo kakoze yeyo Muganda bwakola ki bwana so tetulina kwewuunya nnyo nga bavuma Katikkiro leero tewaliwo nnyo kimuvumi yes lwakuba ndino bali abavumanga biifu weeri bavumiranga mu nnyumba zaabwe ekitegeera kakino ne kiba escalated nti Obuganda bwatuuka edda Obuganda bwatambuliranga ku nnyo Nnangira ng'Omulangira bwakisa omukono ng'okulwana kutandika nze ntwala era Abaganda baleetanga emmengo ku nsozi ne bagamba mulwane bo ne batunuulira awangula bwe batuteekako nga kabaka kubanga kabaka aba waffe Baganda ne mu kika kyammwe tusobola okujjamu kabaka okitegeera kabaka si wali Olulangira Abaganda ne bagamba bino bitutamye kwe kutandika olubiri olwawamu kitegeera olubiri lw'emmengo ye kabaka biyeyoga nti kabaka yakubye olubiri lw'essese yakoze eki ne biggwawo kivula ne kabaka gwe tulina asula bukojja kitegeera ekireka obukojja ewa Kisosonkole bukojjaabo ekitegeera so kwawukane kuba kabaka bagenda nga bakuba embiri ennama ewa kitegeera kakati bwe kiba bwe kityo akantu ak'empisa embi ezaali mu Balangira okwetiŋŋana okweroga n'okwekuba tekagwangamu mu luli olulangira essaawa ya leero waliwo abakkiriza nti kabaka Mutebi tateekeddwa kuba kabaka ate bangi abantu abo bali disgruntled nti bo baali balowooza nti it's a birthright ne beegattako ne Baganda abayaaye nga tuli Baganda kale nze siina ttaka ndi Muganda ekitegeera ebintu ebyo babeeranga emmenga awo nga babbulooka b'amataka ekitegeera mu mirembe gy'abamulwanya Simulise Mwogerere bamuliika ng'otuuka nga Mmengo yafuuka y'abayaaye ekitegeera ng'omuntu bamuwa obwa minisita waliwo omukyala gwe mmanyi baamuwa obwa minisita najja ne yeesimbawoko ne mu byobufuzi omukyala oyo yantama nnyo naye ng'atugamba bino ebintu nze Ssaabasajja yankwata yankwasa ekitegeera alina ne gwe yabbirawo naga nze Ssaabasajja yateekawo ekibatu tiyamusabiriza naye nga teyamusabiriza lwaluuno eyo maama nanjiwulira nnyo lutalo ese lutalo bwe baamala tebagobayo mugobe bagoba mugobe
ngabba buli kimu ngabba buli kamu ng'omuntu bamukwasa ministry nga yeeyiza ebintu abantu babeeranga awo bakugamba kakati nze okusisinkanya Katikkiro ogenda kumpaayo 5 Katikkiro okujja ku mukolo gwo Kabaka okujja gundi ng'abantu babeera awo okubba bubbi bantu polisi bano abalangira nga bagenda awo ku malediyo awo ku zi CBS biki ng'omwana ateta ekirango ku CBS n'ayagala kitebwerere ye mulangira ekitegeera Mayiga najja n'abikyusa ate yabikyusa ani yabikyusa ye kennyini oluli olulangira ne Ssaabasajja beebaawa ki Mayiga plan eyokukola bukyakola era gy'ova olaba nti oyo bamuyita kabaka ow'ebweru mu buwanga waffe buli teri kintu ky'osobola kukola mmengo nga bo basisita ba kabaka nga bo bamanyi n'abeetolodde kabaka ab'omusaayi gwe kati kino kye baatugamba tudda wali kati kino kye yalabikiranga mu mulwadde lumbuye okusinziira kuba yali atunyonyola n'ebintu byali bigenda mu maaso kabaka nalabikanga mu mulwadde then after a heavy uproar on social media n'agenda ebweru ne bamujjanjaba what was the problem? Because oli abeera agamba nti with all those people around him how did he get there? Kati kiri kye nakugambye okutukola bikambandu gafaanana baatyo kiri kye nakugambye teri kintu kiri beera ddate nga lulangira ni civilized society ekirala teri bantu balina birthright na kulowooza nno bo bakitalo ng'abantu ababeera mu lulangira inene civilized society kati gwe oyagala okulowooza nti Mayiga asobola okulowooleza abantu abo so Mayiga ye takirina kumpi akiri wala kyova olaba nti bwe baagira nga yasobeddwa talina nakyayogera omanyi ripooti yasooka okuvaawo ku bulamu bwa kabaka teyali yabanaalinnya n'abambejja abantu abamwetoolodde basisita be si be babiwandiika those women are strong those people around kabaka are strong ebintu bye bibeera emmengo obibiina bisalawo kabaka kennyini baganda be ne muganda we ne baganda be Mbuga ne Mulangira Wasajja ebe bamanya lulyo lwabwe be basalawo gwe kabaka gwe Katikkiro oli pyala oyogera eki era nakuleta bulesi era line yala gye weba yali nfu yeyo gye bamuwa yeyo so tebyali bigambo bye muntu atulabeeyo byali prepared ne bimuweebwa twafuna omukisa twafuna na Mayiga musajja muyivu lawyer ate is tumuyita orator ina oratory skills musajja mujagujaga ina charisma ayitegera agamba kakati ensonga eyo nga bw'ogiraba kitegeera obulamu bw'omuntu tosobola kuddayo nze siri musawo ekitegeera legal is not musawo tasobola ekyo nekyali kiruma kabaka akimanyi naye Katikkiro kabe mukyala we tebalinako influence ekitegeera era bali be bakola ki protocol bwekola ki bweragira ne bwogenda ogenda ebungereza ekitegeera Mulangira yalwala ono eyakakisa omukono bawa Queen Philip naye nga babikweka kigambibwa nti n'okufa yali yafudde ne beteekateeka speech ne ziwandiikibwa buli kimu schedule ne zaadijasitingibwa nga bakimanyi ate n'ekirala naffe tulinamu obusiru ng'abantu omusajja w'emyaka 6 bw'alwala you know muntu mukulu alwala ate bw'ogattamu nebitukozesa tunywanywamuko biki awo ngayisizaawo tukalabe nga bw'okalabye ekitegeera tulwala nati anyway saga agenda nnyo into the discussion kangikomyawo ng'ovudde ku ekyo nyabuuza ebibuuzo bingi ejja kubuuza ebibuuzo bingi ng'ovudde ku ekyo nti ng'oggyeko ekyo bo bennyini ensobi zaabwe bye bazeekolera ekitegeera gw'obaawo nga kiriina ekitegeera era kyova olaba nti bw'okkiriza obwa Katikkiro ekitegeera oba mu ttabbu nnyo oba ogenda kukyayibwa okujjako ng'omaze ebbanga ttono nze gali mulimu abantu abali mmenga abo nga kugamba mulwanya mubi musajja mubi nnyo tebamulabangako tebalanko omuntu muzibu nga ye naye nga teffe no gwe twali tusinga okwagala paka timulwanya mulija Katikkiro wa Buganda abantu gwe basinga okwagala
naye kakati nga olowooza mbubansibira tebakola bintu kyoyogedde kyokka ekyamakerere kimala okitegeera olowooza Mulika teyakola bintu Mulika yakola ki yabuusa abantu abayo Mulika ali radical si radical waliwo okwetegerera n'oyogera nkitegeera n'oyogera nogamba naye kino kiki waliwo jebbi walusimbi naye yatuuka nebimusobera kakati bano be baagala omuntu asuuka n'okugamba Katikkiro nga tayogedde ku Ssegirinya bannange kati yayogedde bamutadde yabadde Masaka nagaba na ebyebijambya bino tubitegeere bwe tuba tubitegeera abantu baffe tugire bamutadde naye katuli we are in a disgruntled society abantu baba baavu abantu baba bafugibwa obubi boogera ebintu batuka ne boogera ebitakwata nzo omukyala yankubira essimu n'aŋŋamba anko Katikkiro buli waggula avuga n'agende wa Museveni nti kikitya ffe tumulaba ayita wano ku Freedom City Katikkiro asulawo Ntebe Road naye yakugamba nti akati batuuka ne zaawukana amataala ne gavaako n'ayingira abantu babeera ne narrative buli omu akola ne Museveni omanyi waliwo abagamba nno Bobi Wine akolera Museveni yebaleera omanyi waliwo abagamba Mao akolera Museveni Mao ekitegeera waliwo bagamba Museveni agende wa Besigye ekiro ekitegeera naye musajja yafiirwa muganda we mu struggle ekitegeera aluzinze buli kimu amaaso gagize ekitegeera Bobi Wine gwogamba bw'akola ne Museveni musajja naye embeera emutabuseeko afiiriddwa mikwano gye ekitegeera stress emulume ebintu byayiseemu gomugamba akolagana na Museveni beba abantu gamba bonna sibankumatiza naye obuzibu tulimu nti tuli mu social media age ya social media age ya likes age y'okumanyira mu Buganda kati kankubula example mu Buganda nze bwe ngende waffe Mpigi ekitegeera tulina amaka ku kyalo Bwanda Bubezi ekitegeera naye ng'ogyeka mu kyalo Bwanda Bubezi era tulina obutuuze mu town council ekitegeera obutaka bwaffe buli Bukunyi Busomba ekitegeera naye bw'olaba ebukunyi tulinayo ebusomba tulinayo ebusomba eri ku mwalo gye tuli mu bamuzzukulu mawateeyo yonna naye bwe ntuuka ku kyalo we ntandika okubuuza abantu sisobola kugamba nti noyo oli otya nakibuuka kitegeera abakyala abo abakulu abamanyi taata abakoze ki era bwe neekubya naye ekifaananyi mbadde ne maama wange nakibuuka ebusonga mbadde ne maama wange nakitye mukwaba ekitegeera mbadde ne maama wange bw'ati emawonve Katikkiro yakoze omulimu omunene nnyo bw'agende mu kyalo ewaabwe yasisinkanye kyenkana buli mukyalo omukulu basajja abakulu gwamanyi naye buli kifaananyi bwedda kyateeka yabadde naki ng'ayogera nti nakyaddeko maama wange kati ffe batabimanyi ebyo n'abaako kyabakolera omwana yagenze n'abuuza ennyumba ya maama wo bassabo ekitegeera kakati mu Luganda tulina ekigambo ekiri brutal ekitegeera obusiru nnyama ya ttako bagitwala okunyevaako mabega naye nga yeekola ki yerumwa werumya wekka ogenda ng'owaayiriza abantu ovuma abantu ekitegeera ogenda ng'oyisa mu Katikkiro abantu abalala kabe Katikkiro kabe ne Museveni alina obuzibu bwe but it doesn't add up to you okubeera awo abamu bamukola katyuni bamuteekako akabina n'ogendawo n'ojjira Bobi Wine abamu muntu n'ayogera ekigambo omwana wa Bobi Wine afaanana omwana wa Bobi Wine wonaani Lubiyaniri ebintu ebimalamu abantu bali baana bato bemumanyiira ekitegeera tubeemukko obuntu ekitegeera wano kye twaluzinga is humility we are failing to be human we are riding on the power of Android we are riding on the power of iOS ekitegeera ng'olugira wano n'ogira VPN n'ogira oli mu kiyumba ekitegeera oli wajjoli oli eyo kyannamukaaka oli Mpigi ovuma Katikkiro ovuma ovumye ekitegeera tekina kye kikujjako just need to be with sense ekitegeera because these are our people when you demoralize them to ensigo z'osimba ez'okumanyira society waliwo akaana akata akaguza essimu
kitegeera nakakajjo tandikira akagendo tandikiraawo olugira abantu tebalinamu mpisa kitegeera nawe omukulembeze gw'oyagala bwanajja bajja muyisa mbeera y'emu. So people can disagree on principle. On principles to reasoning, let's disagree while reasoning. Kati kangubuulire Katikkiro talina kintu kyasobola kukola ng'obwakabaka tebukikkiriza kitegeera obanga bo tebukirabye ate bali bantu bakulu tulowooze nti nawo tebeeyagaliza kibi kakabaka bamutadde ku mumwa gwa muntu namugamba Katikkiro tavaawo yandibadde yamukyusa yandibadde yamugoba dda. But in this age tosobola kubeera nga Katikkiro ataasoma kimala olina okubeera n'omuntu ng'alina legal background. I can predict to you nti Katikkiro agenda okuddako omulala naye agenda kuba lawyer. Tosobola kubeera, you can't ride on a country ng'abantu boyina tebategeera kubanga kakati omuntu oyo bw'aba lawyer omuntu ategeera agenda ku reasoning agenda kujikwawukana ku ye ku emotions ze kubanga gwe mayigo ogenda muvuma osigale nga naawe olinga gumwana yagenda n'agamba Wizo mwe muparedinga bimotoka bakyagulanyi bo bazima mayumba Wizo n'alyoka amuwa ansa n'amugamba agenda osule mu nnyumba zaabwe. So that's why I tell you this year twekoleko nga ffe ng'abantu tuyiga okubeera selfish for good reasons okitegeera nze mwiza okuba njogedde bubi okitegeera era nkwetondera bwe kiba kikulumye naye nkusaba byenjogedde ddamu obiwulire obeeko kyoyigamu nga tuwunzika omwaka nga tonaba kubeera bino byoyogera nnyo biki oli nnyo society major entertainment n'ebisigadde tubadde na awards zikomyewo omwaka guno twalina High People Music Awards, Janzi Awards, Buzz Teenies Awards, Afrima, ninaze nalabe Spice Diana ze yawangudde Spice Diana wajja mu kuyimba ekitegeera yalabikanga era buno obuyimbi bw'emakindi ekitegeera buno bwona bwa karaoke ne tulowooza era ajja kubeera ng'omuyimbi wa karaoke naye kati bw'agenda ayimba bambi najja nga yepulishinga netugamba waayi kandi eranzo omukwampulisayiza kati waita spicy bebana kusaba ngotukayanira we yajja yali Spice Diana who was unspiced ekitegeera akali amukalinga buno obuyimbi bw'okadanke ekitegeera kakati bambi nekekolako nekakola ki nekakyuka nekafuna we katuuka naye bambi n'asigalamu ate ekyalo obulamu bwa Freedom City obulamu bw'ebbaala obulamu bw'abaweyita bw'ebbaala okitegeera bwamusigalamu. Yes, whoever is running Spice is my friend. I know him. I know you always questions me whenever I talk about Spice. Omwana mumubulire how to address issues. You can't address right issues in a very stupid manner. Ekitegeera katika nkubulire oba tokkiriza mu awards bweba malozi kunominatingamu lwaki towandika press statement n'ogamba nzivuddemu walaba Mudula kye yatukola simanyi byayimba nakuyimba Mudula naye mmeyinya yakola ki muyimbi wa Dias walugendo bamulonda mu buzz n'abagamba nze simubinzije musikola ki sibyagala. That is what a plus. Spice Diana ali mu addressing a right kiri kyoyogedde si kituufu tiyalemeramu biki kati awo tubadde tuvudde ku principle the approach ojja kasalamu ako maybe kajja muyisa bubi the approach to her emenya abantu Spice aleeta ensonga entuufu always she has been raising right narratives in a wrong manner. Spice would have pushed out of any award arrangement instead of criticizing awards after not being awarded. But I think faba tategeera message gye yali atambuza etya kuba yali agamba nti award bezisobola okubaawo lwaki ebivulu tebabita. Why was the delay? Kubanga yagamba nti award muzipapize bintu byayogera. Why was the delay? Why the delay for the statement? But why the rush? Yeah. So what you know they are raising? Why? What were they rushing? Kakati nze malantya. Spice Diana mwana mulungi era ina ambitions nungi. And she's capable of becoming a star, an exceptional she's star. She's already a star. No, she's not yet. She's not yet there. You know?
okufunayo bakanyama bakirese basatu ne bakutambulirako ekikufuula sita you guys make wrong statements mulaba omusajja muntu bw'ata new disease bw'ate celebrity bwe bulamu bwe tutambuliramu I love her by the way and I wish her so well I want her far but bwe tutamukomerera sawa ya leero Spice tagenda kukyuka ekitegeera ne gwango olemwa Spice if you can hire how do we call them bodyguards hire a proper PR work on your communications you are saying right things in a wrong way okay and people misinterpreting what you say at the end of the day people are thinking you are fighting Gaza which is not true I can genuinely manager wayangamba walo timu ya Zawi yeteka mumbu abantu baloze mbona alwanisa gundi Azawi manager bwatyo naye olanya ajejemu ye buli kaseera okulowooza muno wali wasasudde bakuba omuyimbi we ekyo kirina okuvaawo one day twayogera genuine Spice nga bakanyama bavuddemu ne bakuba bakanyama bava mu jamu ne bakuba omwana sister wa mukoza waneno Stanley wano Daily Monitor wano namawulire munnaffe mukodomi we bamukuba olw'okuba bamuhutingira n'agaana okuvaayo bwe nayogerako yagamba waliwo abateekamu ssente ku ssimu but come on why would I fight Spice Diana I listen to her music I wish her well I want to see a musician in Uganda we don't have musicians we're in a country where we don't have musicians we have wannabes behind microphones recording every day every kind of trash kankubulize dana Shiba yavayo wa Jeff nabasanga nanga nti mura kuba mwagala chiwawaza naye kyaliwo dda Shiba nagenda bye naffe tugenda byaffe tewali wayomba na munne tewali avuma na munne Shiba wabatunudde kyekiddako she has to work hard because laba ezo ba Jeff ba Swangs bani waliwo Twitter musical cartels zibera in every country bulaba nti Universal muyimbi atalise mu Universal wa film wa Hollywood wa film atayiseyo wakawe aina wakoma kakati wano kyovola nti omuyimbi bwabera mu Swangs ne bwakuba ekiyimba kibi because of the network ogenda kiwule bakibasibako ne mulowooza baakabi kati obola nti ekiyimba kive wakiwa bakibasibako kitegeera kati yo status ko bwevaawo oba olina otandika obupya ayina ekirala akula ekitegeera ndaba postinga nnyo binamwe woman ava mu mukazi what feminism ekitegeera bw'aba atwaleyo angle it's okay ekitegeera naye bw'adda mu music ayina okuwakinga hard kubanga even the more you grow the more music transform when Beyonce sang Single Ladies yali asobola okuddira akakete n'akunamanga bw'ayagala ekitegeera naye bwe yakuba I was here ekitegeera yajja yambadde bulungi olwakula ekitegeera Beyonce Jay-Z we yayimba 99 Problems nga ina alinga omuyaayi w'ekatwe ekitegeera naye wajja ayimba Ole Grail ng'ola egayi nesuula ekitegeera afunye ssente akoze yes kakati influence ya Shiba n'okunama ekitegeera naddaawo akunamemu katono bagambe Shiba yakakoze eggwawo every year ekola ki eggwayo status I think for me kyoyogedde ekisinga okuba most important kyekya music cartel yes kuma cartels wa world over ezo music cartels gangabula ano mu Uganda bebabeera bamanyi ba DJ basobola batekako payroll bamanyi abamawulire so basalawo nti ba frustrating nga kintu kyo bakisobola ate era olusamu nga bogambye basobola okusibako ekiyimba wadde tekinyuma kati weesanga nga kuluna ekiyimba kyekimu okikubye ne kigaana otambula bakola ne byawards ebyabwe bwe bakola byawards ebyabwe ne batulondamu omuyimbi omulala akulaakulamu awo ne bafrustrating ne batamuwayo award neemu ne bawa owaabwe waliwo wano kikatere ekiri mu award ekirina award yakyawo era n'abamawulire ekiba n'amawulire baabyo ogenda okulaba nga buli award eva mu ekyo kikateero yadagalasirwanga aza abakatisi okitegeera bakugamba nga be bantu bayisaamu ng'ogenda olaba ku mwaka nti bwebabeera n'entale ng'ayitawo bwebabeera n'enwagi nga bikateero ebyo bikola
bwe bako ne awards eziri leaning endalera lezizenga zibatanga zika omuntu wagundi nga nabo babawa bwe bikola kitegeera kati tuddayo ku awards Spice Diana would have argued out on the arrangements of the awards kitegeera and the organization wantwina awards ezekisiru kitegeera Spice Diana category zayina okulwanira za kisiru those things came from South Africa, West Africa and to be inherited nowhere on earth wosobola okuteekawo category mu best female artist depending on what is female about music best male artist depending on what mera ina busajja munene mera yambale suti 10 ye ku mubiri female yasinga okwegatta you know sexism uncalled for Oscars zinawo a category ngazezo best act production kitegeera sound ebintu ebino okuba influencing okola ebirungi betulina okwawardinga but those two ambiguous awards ziyombeseza abantu zayombesanga Chameleone ne Bobby Wine entale bebe cool entale zabeera zajja na Pearl of Africa Music Award at the end of the day tezagwa nebirala ebizigira katabitandika ebyo bikiki kitegeera nze nyina mukwano gwange muyita Roni yaŋŋamba hanze nali nkyakolera Pearl of Africa Music Awards nenona sente za loketo lyafuna award bamuyita Roni Michael Sima tannafa nkitegeera naŋŋamba bulera we kyogeranga konzo mpita yansanga na bukoto okitegeera that's how awards operate tubadde mu awards omaye bino nabagambirawo nga bateereta bino ebintu byabya bejjanze nga kino na outfit kirala kyakubba kati eby'eggulu byaweddewo kati oluseke luno lulala koze eki luze nkitegeera ng'omanyi kati kankubulira ekintu ekyatuuka ku jjanzi omanyi nti abajjanzi awards bayinvitinga omufu bakola invitation y'omufu bayita Mose Radio ku award bagiwandiika nkutidde we know a lot of things. How can you do such a mess? Nebalonda best journalist, music journalist category. Ekitegeera. Ne bateeka abantu media houses ze batabirunginga. And you choose inexistent media house. Isaac Assejombwe Kampala Scoop. What is Kampala Scoop? Ekitegeera. For no tuina Daily Monitor Scoop magazine. Waliwo Kampala Scoop. It is a Facebook page. Sejomba's never worked there. Musa Semwanga online. What is online? Ekitegeera. Nebakola ebintu ebitasoboka. I was so emotional. You can't. Levinson is a good musician, but you can't create a category. No government best vocalist no tekamu no soka no yogere erinnya Kenneth Mugabi no yogera Sandra Subi no mwana no sula mu Levinson. Obo owulira music kigwe. Ekitegeera. Omaze okwogera America ne Russia no leta Burundi. Oba wabaji no kwata legendary category. Ekitegeera. No quarter. No, how can you put the dead and the living on the pendulum? Pendulum ojimani. Otaddewo category no teka mu Mose Radio yafa. Na Chameleone Maddox. What's wrong with you? Omuntu wabafudde. What went wrong with the dignity and the humanity? You know, being human. Wita mukazi we na abaana be mubawe award. Bakwate ku bagende. Kisegere. Ekirala. How can you steal from Ugandans? Ekitegeera. Strings za guitar za $15 waliyo ne $5. Strings za guitar zesobola okugenda ku instrument ye ya jazz. Ekitegeera. Naye bwe otugambye wali twagikoledde China kubanga ne tugikola ku $10. Ekitegeera. Kubanga waneeno tete gundi tali wanda tulina miti. Naye $1 n'obalira award $10. Mu 3.5 kitegeera $10 nokola award 9 something inflating ekitegeera nga ne Grammys ezisinga obungi zigaba award 86 kitegeera naye nazo tezisobola kubanga gwe kirungi award zonna zibaako eziva nti West Africa
award eva ku kye batuyita baita Cora Awards ba balina instrument ya bagita Cora ekitegeera mu America balina awards baita Grammys ekitegeera ziva ku music player gye baita gramophone ekitegeera kati gwe bojja wano mu Uganda nokola jazz jazz is also an instrument. It's an instrument, but you can't even kill history to create history. We have far much more better historical instruments that we have. I know they relied on a well documented instrument that came in 2017, but we have the drum, we have the akago, we have the string fiddle. Itegerea mugabe. Sasa akaviri akakadingidi dekali twine ngoma na munjoro nankasa. Itegerea akagojimani. We have our own musician, whatever. Twine ngombe, ishegera. Twine trump, whatever. Flute. Ebintu yafe wane. Why did you choose one? One thing. Why don't you create? Kubanga ku Grammys. Teba kwata gramophone ne bajikuwa. They recreated something that has a fashion of a gramophone. Ishegera. Ne bachikuwa obuuza price ya award yeyo gundi oya $10 something ekitegeera naye kakati fe wano osobola okugenda China ne bogenda Dubai ne bogenda mu America nokola accolade nga $3 ekitegeera in an impoverished society omwana n'omu award nga ya $50 esente zigaddeko nozimuwa baasa ekitegeera naye bannaffe nze natuuka wali abasajja bagabula omwenge nga awangula wadi gwe basse omwenge bu apo bwe buyita bana nga bameketa apo kufa obufi bu apo usumbusa you know it was a beer award affair kubeera buli yawangula nga anyowalaji bana amusobola ekitegeera those things ebintu by'ekifere biveewo. I can predict you one thing nti janzi tesobola kubeera mu myaka 10. Only that I'm shocked ntino nawulira Steve Gini bamwa contract ya myaka 3 ekitegeera, but I think it will be renewed maybe lwakuba contract ebeggwawo emyaka egyo 3 tuba tetulekera byabufuzi ekitegeera maybe era bajja kuleetamu but I don't think anyone should celebrate a Janza award no, just like many other awards one tewali awards teziriyo. Finally, actually one award yandibadde nnungi award entuufu yandibadde ng'ewa Lukagga ekitegeera ndi Kabaka amuyise n'amuwayo ki certificate awo naye patika ke eringi litakwatagana nti sa ebibi ezine z'abannanjujja those are the thing kubanga baba kuwadde ekintu eki olaba Grammy ogitwala ne mu bank n'ogitunda n'ogisinga ne bakuwa loan. Finally, yesterday, bili mukaga Boxing Day, Spice Diana aine ensonga ina yaji paka ezinze buya abantu bagenda mulaba bubi yetereze yengo omuntu ne bali abamwetolode bali bemutwala nti no wa kitalo ekitegeera bali bemutwala nti wa kitalo bamubulire nti not every time nti aina okuogira emotion azisewa bali arizoninge ekitegeera nayagadde nnyo taata amaalo yayogera n'agamba nanga award zino kitegeera kubanga at the end of the day Spice Diana na award gye yawangudde ya best female Eastern Central Africa mbiri ya award yagize it's already ambiguous. She's not the best if we go pa netuchi breaking her down kitegeera yala kunga Spice Diana omugataagata yasinga abayimbi abali e Rwanda, Burundi, Tanzania what kitegeera I celebrate her kubanga waffe omanyo wo bwawangula owangula singanze nabadde ku pano I would still bring in Spice Diana. Discussion ya award nze ndowooza njajjongerako next year. Nina program gyendeeta empya around the end of January oba Feb bagita Kasuku's Random Thoughts. Ngenda kuba ngireeta ku YouTube channel yange wano. Mujja kuba mugiraba tukyale mugikolera artwork na kuŋŋaanya amaterial tulabe ntumuleeta tugenda kuba tulaba Kasuku gwosinga okwagala obulungi ajja kubajja mu maaso awo next year tulina ebintu byetugenda okyusaamu kuba kati buli omu akyaza abantu ate nga there is more that we can do tetugaa nti tetujja kyaza abantu but there is still more we can do. Njagala congratulating Maurice Kirya,
Wawuyo senior ne junior wamu ne Lukman olunaku lw'eggulo nalabye the girl in the yellow jumper. They say Nanfuka twina Gladys Onyebot twina muganda waffe Lukman Ali abonze benalabye Lukman Ali ye director the girl in the yellow jumper ba so se ne bachiwa tuwalabye Philip Luswata namulabe ku TV yazenga psychologist na baswa ne bachi hypinga naye it is a very simple movie 1 hour 20 minutes tebaji complicate nze nnyo ne bakuba makoisa abantu batini naye message nesigala ngekola ki bonna nga rotating ira kubona we bali kyasizo okujagala we yakoze filmu za Uganda tebasasula bazanyi naye ate bonna bali mu filmu eyo yabasasula nina kintu kye nayagadde omusajja oli gwe boogerako atta olwakasigala mu mboozi ya Maurice Kirya nga anyumya no film entero okugwa okay mukutandika nawo entero okugwa nnyonnyola tumusaya yali atisa busigala namubuuza kana akantu kaaki kana kawaleka hanginga ku motoka nakamunnyonnyola nannyonnyola ne musajja ono wakasigala ekyamutuukako nti batta famire ye biki ebitegeere spark point kati ono Wawuyo teyayogedde bigambo biwera bitano mu filimu ne message ne tujikola ki ne tujifuna kubanga kiri mu filmu za Uganda omwana ayinza okugamba you know nala film general ne kino nazemu nenda bako bagita Pelibellam John Wick 3 the Pelibellam guy you know wa atali ku radio wa Continental yali amugamba genda yamugamba John ekitegeera you know what to do go at dialogue mutono n'obulira gwe n'okyulira omusajja ne wali bwe beetandika filimu omwana yagamba kitaawe yagamba taatawe bagamba taatawe taatawe yakubira radio bangambye wakubye mutabani wange oyinza okumbulira lwaki wamukubye n'amugamba yagenze nabbe emmotoka ya John natta n'embwayi esimu yagiza buki buzi wasi ekikola kikulaga gwasikidde mbwa muzimu kyekijja era mwana kitaawe yamuhaginga yamugamba mwana yamugamba dad I can fix it tata byengenge yamugamba sirugwe you can fix it it is just a dog you can fix it ajja kunonya ajja kufuna ajja kutta kali mwana wachagize nga fe tugamba naye kale twogera tunyonyola John Wick yamugamba mwana wange naliko mubala John natta abasajja batano ne penso mwana naje wanamugamba just a fuck penso kakati omwana yategeera omwana yagenda eriyo neno okwekwaka ngamanyi ekijjako butwa naye filimu za wano nakitogenda omunone omutte omulamu ngusike mugundi mukola akola presidential speech kyo obano kwogera kwatubeerera ki so it's a very nice movie, it's worth watching. Eri ku Netflix genda ku Netflix otekemu the girl in a yellow jumper you'll have all the action ate gye tusaba mugende mugirabe bangi so that film endala nazo bazikola ki kati mugiraba abangi filmu ze Uganda ezisinga zigenda kugenda ku Netflix kinyuma nnyo nti omwana bwakola film ne bamuwa katugeze $5,000 ekya dola omwana we sente zotagenda zirira Kenya gwakola ekiti-shirt ali mu kikubo gwe gwagenda okugulako kitawa avuga taxi petrol station gye muyina that is the flow of money kijja muki kijja muffe kitegeera so byebyo nno bannaye tetujja sukawo wano next Monday ejja kubeera 3rd bola ajja kuba atubuulira what we should anticipate ayina omuliro gwayagala okwokya Noop mu maaso awo ndowooza wiiki ejjo ojja kuba obookya kiva mu ddiiro omanyi omwaka ogujja next week era tubakubira ettooki Uganda eri South Kivu Congo tukegesa Nyago Rwanda yatadde North Kivu ekitegeera eyo tuba tugiyita Kisangani party ejja ogenda okulaba tuziika emirambo mu nkukutu until next time mubeere bulungi happy new year mweraba